Eddy Kenzo Musoza. Niroba kabwe ngendo kuzanya nensebu ulize. Sibu wange. Bwamo na Uganda akumanyi. Ni ya gambi kuwa manjide chagula nika akwabye. Taina buzibu. Ye taina buzibu. Elevi gwe ngendo kuzanyo lalo. Sibu yange. Bia concerned citizen. Amanyi Eddy Kenzo na amanyi mimeba Kenzo. Kyo na ilamu genda bidu ya bulu unji. Nenga tenza gende yo. Ngila soka bagamba. Wanjila soka gamba Eddy Kenzo. Mukuru. Abantu wamazo kuteka ko. Tochi ne kwa kila ko. Notu za meetingi, emu kwemu, nenga ate, tichina chichigenda kutasa. Njala soka kulaga gwanga, gulupu ya waimbiride, ate bifonga sina gende. Kaso kenza nye video. Abantu bajirabe. Abantu bategerichi chituo gira ku. Video eno yeno, eno yu gulupu ya Kenzo. Eri Muhoozi Projecti. Etambuze bintu byonna ebyokukyankalanya eggwanga ne mu music industry yeno. Mugira bulungi nnyo. Mugira bulungi mwaife tubeera ne bwino wano. Ezo zimu ku conference zaatuuza nga babulya ki ekyokkola ne musanga mutimbagano gujjule bavu makyagulanyi ze zimu ku bantu be. Zezo gulupu ze muzira bulungi nnyo. Mubalaba bulungi nnyo sagala mugete tetwa motegete tetwa mulabye mubalaba bulungi nnyo kabadde njagala mubere bulungi nnyo bano ze conference za tuza eziteka teka federation isimaye kuvumba kya gulanyi kutambuza Muhoozi Project bichi njala soka jiza nya bulungi nnyo mudde mugirabe nnyo tuyoke tugende ku video ya tulese kankabadde mwono kam bulungi nnyo mwetegereze faces zonna muzetegereze. Uwe tekelezebo nda. Mumazo bete keleza. Kati. Walono omukulu ono. Na hiyo omuku marida. Zwa mwita. Fake love. Yomuku ono. Yomiono. Mumulabo. Yogo baita fake love. Yego baita fake love. Ngenda kola information ya lero na yesi nga mudamu Kenzo damu noyogera kola bati agula nyi senta mu. Listi yo na ngenda jifurumia. Nevi ya mabi yo na ngenda bifurumia. Aba anabu nabu uko zeke mikolo. Listi yo na ngenda jifurumia. Yego baita fake love. Era yoyo. Era no yoyo kenyini. Oye nyini gomba gami no fake love. Wamutu wala kule nakawuka. Kati nkudamu. Kudamu no yogera kuchigambo chagula njino mumanyira. Mkula hili langenda kuwabia. To the maximum. Kubanga nono kenyini. Bwemba mwagala information njia kubone. Kati nkugente kono damu no umanyira luba chagula njisenta mu. Njenda kuira wino yenalisti yaba anabo nangirete bovu ze mpanka. Oyune wa mufu korupanka fikiravu. Uwa familia ichimanyi, ubate bachimanyi, na iwa mfugo lupanka. Kati, nga sina gina ku information jengeda kuzanya. Kansu kia kugia mkulu Eddy Kenzo mwulisi, mwusume mwubikozi bitia. Njagare nsechi manye, chino sigenda chita. Ocha agenda kufuduze mengo. Buli wiki ogenda yebirundi yebi. Na yo genda moto kazanja ulongo kama fleji, nze to genda moto kajo official, ato ogenda chiyo. Kamera zangeza akulabye. Abamanyi kufuduze mengu wali kuunga ku CBS hao. Bamanyi ekintu ekiri wao. Kati kamera zange za kuzudde. Otero genda ku kuluokuna obane ku Sunday. Otambule moto kazanja ulo. Nga we kwesi ne kamera zange za zikufuna. Zikija kufuna. Kati nkulabula. Nga toya gara ngende yeyo. Weso nyo chigambo chepa toba chagula nyi sentamu. Neri stigena fulmi ya simono damo mwasa. Mira ngenda fulmi ya isi yaba. Tumona. Kuva kuvira paka mu miziki gyokubye gurupu zo bani bonna bozo isemu na bakuyisemu na buli kimu njya kifumya no social media tozo bwenge bwe nagamba gundi Father Diodulant nagamba naloza ansaga njya kifumya ne bifana ono balaze ko fikira avu ne bifana nyibingi nye byabana
mbalaze ko fikira avuye kani ne bifananye bingi ngabwo banagamba father deodorant oba blazer deodorant wa smart kani mugamba wegendereze ku what time we was nja kwaya neka tinkuwadde ko sample yono nkuwadde ko sample yono fikira avuye ka yekan kuwadde ko ya fikira avuye ka nenga kujeru kalense ja kutia nenga tetuna genda yokulabula genda ampola ku chaabula genda ampola ku pipopo agenda ampola ku nope bobo chimayi cho chaagenda ku mfudu ngogeda mmoto kazambirundi ebi ezenja gulo nga drone zangeza akulabye bonda amanyi ku mfudu manyiwo omukulu ali wabera wao ku mfudu nja kulaga footage mulage nsinkulabula bwetu bwena gamba father brother deodorant ne yewuza buzanga afukana aba katinza osigenda kulu wako nagabe.